Mwebale kwe kuumira kumukuto kwa Ugandan Lifestyle. Amanya nzesega wa Morishidi. Mbagana nyoye na jemisizi lukubeda nga mkubedida. Kati Fred Gatukaya, miaka na mweta anu ejobu kuru. Ono, yari mutuzao bandao zone 3 mu division Nakawa. Kati nyagena maso nukubeda nga akuba omuchaina manjiki duanga Yesu Young. Yesu Young ono yali ngakola omu Nile Steel and Plastic. Iraya mukuba zari nakuzo omwezi nga lumu 2017 omwezi ogomwenda. Munange ono yaine mundu yasobola okubeera nga Yesu ga company eno era nayingira mu office ya Yesu Young bwatyo namusaba sente zonna ze yali ayinawo. Nore mkugeza kwa kweru anako ukakananga wayora ganye erono na jayo emundu echike cha bastora na mba amasasi ana. Bwatyo obutambi obwa kwatibwa mu kamera za kampani yenu mu office ne walala bwali bulagira ddala nti Fred Gatukaya yakola ekikolwa ekyo era abadde yasibwa nga yakamala emyaka mukaaga. Munemu kwa malaye miaka mukaga yasobadde okubeera nga addizibwa mu kkooti enkulu. Era eno mu kkooti enkulu yagenze maso n'okubeera nga emusomera emisango. Kkooti eno eri side zaawo yiganga. Kiba bulungi nnyo. Kkooti ya yiganga era nga omulamuzi omusango yagubadde mu mitambo ye David Batema. Ono yagenze maso n'okubeera nga alaga nti okusinziira ku bujulizi obwalagiddwa n'obweyolese ono yamusalidde emyaka 30 ngali mu nkomyo. Kati omuwabi wa gavumenti amanyikiddwa nga Joanita amumpire ono yageze maso n'okubeera nga akakasiza ddala nti mu butuufu beetaagira ddala obwenkanya era ekibonerezo ekyaweereddwa omwami Fred kyekyo kyennyini kyennyini ekimugwana. Nonno emyaka 30 kitegeeza nti nno saawa zineeno abasigaza emyaka 24 kubanga babeera boogereza kujiri eri omukaaga jabadde yakabeerayo. Karate ye lawyer w'omuwa wabiru amanyikiddwa nga Annette Aweri ono yasobodde okubeera nga yegayirira omulamuzi namugamba munnange kale tukkiriza nti nno omusibe omusango yaguzza neemusalire emyaka 15. Myaka egyo 15 tutooleko guli omukaaga gwabadde yakakulungula mu kkomera. Omulamuzi yeremye n'agamba ebisejja bikkiriza nze musindise mu kkomera alina okubeerayo emyaka 30 olw'ensonga nti yatta omuntu, yatta investor, yatta omuntu myaka 30 ng'ali mu nkomyo. Olaba obeera obeezi mu kaduukulu ka poliisi ennaku 2 n'olyanga bikutamye. How about emyaka 30? So kitegeeza ki? Bannange mukole, muve mukulera engalo okulowooza nti nno ogenda kulowoleza mu nsawo ya munno. Ogenda kumutta ofunoze sente z'onaafuna naye ate ne tojja ziri akola ensonga bajja kukwata bakusibe. Abalala bajja kukwata bakooce abatuuze basobola okukooca. Naye oba olina akamundu obusasi obulimu oba 20 oba 30 era obukuba ne buggwamu oluvannyuma naawe ne basobola okubeera nga bakukolako. So okulaba nga mwegendereza ababbi mulekerawo okubba mukole temunyooma mirimu ntandikewo obulimu obutonotono chapati tambuza maji nswa mufune sente muve mu ebyo kale nze sigawa muri jiti.